Omwami wa Kabaka mulamulira k'eggombolola lya Kawuga Mitube y'okuna Vincent Matovu. Esangibwa mu ssaza lya Kyaggwe mu disitulikiti y'e Mukono akubiriza abaami b'amagombolola banne okulaba nga bakunga abazadde okwagazisa abaana baabwe okwenyigira mu kusoma emirimu egy'emikono nga kino kye kiyinza okuyambako okumalawo ebbula ly'emirimu mu ggwanga. Matovu ng'ayogerako eri abaami b'amagombolola okuva mu ssaza lya Kyaggwe abagenze okusoma. Engeri eggombolola lya Kawuga gye liddukanyamu emirimu ekyaliviirako okuwangula amagombolola gonna mu Buganda. Agamba nti basalawo okutandika ettendekero ly'ebyemikono okusobozesa abavubuka okuyiga emirimu gy'emikono nga wadde bangi tebannaba kussaayo mwoyo. Abavubuka bafuna bayigirizibwa emirimu egy'emikono, emirimu egisobola okubayamba mu bulamu bwabwe okweyimirizaawo. Naye obuzibu bwe tulina mu kiseera kino nti abantu ba Ssaabasajja abaana baabwe tebataddeyo mutima gwa kujja kuyiga bintu bye. Bw'obeera wano n'olaba ebintu ebikolebwa oyinza okwewuunya, ebintu bingi nnyo ebikolebwa wano. Mu musomo guno ogubadde mu mbuga y'eggombolola eno, Matovu alabudde okukomya okuddukanya amagombolola gaabwe obubi nga kino kye kisinza okukosa enzirukanya y'emirimu mu bitundu byabwe gye batwala. Kutambuliza amagombolola mu kikapu ekyo kizizza nnyo emabega amagombolola. Walonze bwe sibaawo tosobola kumanya nti kiriiwo, emirimu gitambula. Ogumala ebbanga naye nga buli lunaku nfuna update. Twakoze kino, ne batulaga bano bali mu meeting eno, wanuteesiza bwetuti, wano mutereezeemu. Y'entambuza enkulu ey'emirimu gya Ssaabasajja egy'okuzza Buganda ku ntikko. Matovu agamba abasinga obungi bwe kituuka ku nsimbi zibatabula, nga kino nakyo balina okukyegendereza okulaba nga babeera beerufu eri abantu be bakulembera. Mutaka nsimbi aleese obuzibu mu magombolola gaffe obuyitiridde, naye kukakasa ng'eggombolola terijja kutwala bukulembeze bulungi nga waliwo obutategeeragana mu ngeri y'entambuza y'ensimbi. Y'omulezi w'essaza lya Kyaggwe Dennis Kasirye abasabye okubeera abeerufu mu buli kimu kye bakola. Bweerufu buno buteekwa okulabikira mu nsonga eziwera. Manyi nti wano tulinawo abe-executive, tulinawo abeggombolola bennyini, tulinawo naye ensonga ngenda kujoogera nga kwekola ki nga bweri omwami w'eggombolola gaye tetwekwekerera obwerufu bututawaanya nnyo mu magombolola. Ate mwana watto ekisinga okumalamu amaanyi betuweererezaamu bwe basobola okutuula wansi ne bamanya nti mukama wange ono lwakusiba ttaayi nga bwagisibye naye ensonga y'obwerufu emutawaanya. Omusomo guno ogubadde n'ekigendererwa ky'okutumbula empeereza mu magombolola gakola Kyaggwe gwetabiddwamu abaami b'amagombolola wamu n'ab'ebitongole. Ezirine nnyo olwa Buganda.